tugenda. Abaami n'abakyala, amanya gange nze Aine Babazi Allen, Kwana Legit Company, Mutunde opposite Kampala University. Nabadde ku TikTok nendaba vidiyo n'omwana client waffe netumusondera, abamusondedde tubeebaza, input twagifunye first deposit. Kati nze nganze staff neŋŋamba kamweyo topping up wadde emitwalo 5 as a top up. Sebo sikuwadde nti nina nnyo naye naffe twagala ogenda okole, twagala kuyamba woba bulungi naffe nga kampani tuba bulungi, oba oyamba famire yo nange kibatizamu amaanyi. N'abalala abasigadde bakoowoola mwongereko tumuyambe agende atambule, yanaamanya oba ojja sigala ng'otujjukira oba tosigadde tujjukira, bayitizoke twagala okole ki obeere bulungi. Nga Legit Company nze nganze bwentyo bwenkoze, sofa tumuyina tutambuza fayiro ye, tusuubira very soon okufuna visa. Yes, we are legit, we promise and deliver.